pepere pepere. Twende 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 kazi. Unajua unasema kitu gani? Mimi naitwa Miles Rwamiti hapa kwa NTV. Yes. Tusangibwa wanokuserena basiwo ni banyabo Koona ne NTV. Tuguse okubanga tugendera dala tukubyo muziki. Kati abadde ayimu okunyiga mu lwa World Cup okubanti Cameroon yekubidwa wali. Nsubira kati okwataganyiza bulungi. Wafuna bulungi so welcome aboard basiwo ni banyabo. This is the only show right now. Ensine ensi kwerengera negamba bannaye tuzze okulaba ku bintu ebitukwata ku banna Uganda tuzze okunyumirwa tuzze okumanya kyetwetaaga okumanya nga tutunulira music wa finger tutunulira kiki ekitambula mu Uganda okutwalizewa eno ye Koona ne NTV ebeera onaku olwokutano okubasanya n'ekitundu paka sawa musanvu wabula ku musanvu paka ku munaana kitundu tuba mu music ow'omutawaaninyi era ddala nga music waffe waawano no soka tugenda tuwongerako bwetu okuba nti ekintu kyonna tukikwataganya. Welcome aboard. Basimu ni manyo kansubire. Kansubire nti nobyo nabi kwatagana maridadi. Yes, what we tuli wetu ansempola mpola. Otherwise, as usual, tulina, of course, tuwa Nelsoni, Peter, Emma Teko, Arthur. Welcoming Selector J back again. Tulina ye kubanga tukwataganya obuyimba bwaffe. Obwaka, he's a very great man. Tulina ye mpola mpola. Kubanga tugendera ddala. Paka, sawa zigena kuba. Sawa musamba au wabula kusawa musamba paka sawa munana ni chitundu tuba tuleka music wafe na biranga akonkona okitegeda so yo najjo literera ekisera kye tulimu kya mipire jibera okusawa musamba ne chitundu so buli omu olabire dibanga olaba nebo boli ku NTV tukwebaza okitegede bulunyo so wiki wote wewe wewe bade unakoya je wewe de tambula okubira daleri mabega tuba de ne bintu bingi okusokera dala bane munegate ko eh tusanyukire wamu no mukuru Sam Kutesa olumanya lokubanti no ye president wa UN chakabinyo bane buli muntu wafuna ekintu bwechiti tusanyuke fena bana Uganda problem je tuina kwa tulingo baba tulingo babo omuntu ezo kozo ono bawaona wa so buli muntu wafuna chance opportunity ngoli munsi ya fe Uganda sanyukire wamu no yabafunye omukisa okubanga atina kyatuze kono zongeyo kansubire kyonna kyonna kyakabira tujja kuba tukwataganya mpola wanona wali paka wetunagendera maso naye nga maso era tujja kuba tubeera n'abagenyi baffe okusookera ddala twagambye Clever J tajja kuba twegattako mu maaso awo tujja kuba tubeera ne Joy Tendo. Joy Tendo omukyala ayina ennyimba eza gospel naye nabo tubeera nabo mpola mpola ate tusuubira mu ngeri y'enjawulo kubanga tufuna tufuna abalwanyi waliwo emisambagire gigenda okubeera e Masaka ng'ennaku z'omwezi 22 ku Maria Flow katusuubira tuyinza okwegattako abasajja abo abakuba oboli awo emisamba giri mpuna bulungi so n'ensongeyo tujja kuba twegattako mpoza mpola kubanga tukikwataganya mu ngeri y'enjawulo twagenze mu bantu baffe abanyumira nnyo music n'abamutegeera abamu nga tugenda ku music wa Uganda ddala kiki tulina okukola okumwongera ku level endala tubadde nnyo wano tubadde nnyo so tulina abantu nga boogera ku music wa Uganda watuuse nabo tujja kuba tubeera nabo and of course ne Kenzo afuuse ensonga Kenzo ali takomye ku city ya Loso kuba nti amututu mu day kati yagenze mu awards za aina awards zali mwawo ate na aina n'obuyimbo bupya bwalimu so tukya aina emboozi mpitiri mu ddala naye ngo muziki malembe okutwega tako as usual wandika kigambo Koona likawaka banga wandika mu bakabo erinnya lyo wawo sinzide weereza ku mkaga tano mkaga tano what's about day genda ku Facebook Facebook ya bwereere ate naye akalubiriza kaso wandika ekigambo kasawani ke kigambo Koona ne NTV ya kubochira bamu just search for the word Koona ne NTV like the page then oberenga wanga nokusaba kayimba obo ina chobuza Clever actually ja so hizo kubo ina chibuzo chobuza mpozi wabadde we bigambi wabinji ku muyimba luno olwa mulirwana waliwo omucha omwalo yalabikiramu omwana omutoyo mwala nga kigambi wokubanti yafa ebigambo ne bitingana amanyi wali teri bana Uganda erina abantu babiri excited. Kati ate mu buzibu obo oli awo ate abantu ne bafunamu essanyu. Bana yo omuwala oyo tannafa. Oluyimba lwa mulirwana omuwala alimu muwala mulamu. Tugenda kuba tukubuulira ebimukwatako wa gyali na lwaki talabika sawa zino. So masa tujja kuba tubyogerako byonna byonna. And of course twogere ne ku saha kikyayogera. Ojja kwewunya nti saha n'omuwala tayogera naye. So embozi mpanvu ujja tugenda kubanga twogera. And of course saha has a new video. Waliwo Lavi Davi banji nyo katugere wa selector je tukube ku selector kachiko ina wao kachiko okay chusa
Kale chusa amuko chusa amuka dono chusa amuka style tugende ko ngabo manyi bo bibera jaso inzo tutwala tuchalina ye no buyimbo okay bangami wa zamani tutwale mu wa zamani Kale katulayo tuchagenda fe naninga tukomawo esimu za fe muzimanyi ne message ze tukuita ko kubanga tuwe tukako and of course ne no buvako obwenja olo katumule mudugende wa selector je tujja ko tudda Kanyabo